Zemba saba tube mu ggwange naye nga tulowooza ng'abakulu. Twewale n'okuyiga obuyisa bw'abo bafuzi abajjudde omululu. Tuteme n'empende ezikuza eggwange tolina erijjudde amabavu. Ze nsaba twejjukize emitima ffe Uganda era ne Uganda yeffe. We are the country, we are the people. We are the change we badly need. We are the youngest population in the world. We stand a chance. If we only come together, we can change our destiny. Bopima kuche tulio tulaba we tulisi we tulina okuba Uganda. Uganda. Zukuka mama. Zukuka bambi. Oh, Uganda is blessed, but is weeping. Oh, Uganda is blessed, but is weeping. Oh, Uganda is blessed, but is bleeding. Oh, Uganda is blessed, but is weeping. Oh, Uganda, wake up, mama land. Musibye mutya banyinaze ne baganda bange, kansubire nti musibye bulungi olw'okwagala kwa Mukama Katonda patiri atudde waggulu, alamula emisana n'ekiro, tumusinza tumukkiriza, tumutendereza byonna byatukolera, amaaso gaffe bigasobola okulabako n'ebyo amaaso bigatasobola kulabako, naye ng'omutima gwaffe gubifumiitirizaamu ne gubyekenneenya ne tumanya nti bisoboka olw'okubaawo kwa Mukama Katonda. Mwanyinaze ne muganda wange, twekwase eri Omukama mu kaseera ak'ennyiike, mu kaseera ak'okujaguza, mu kaseera ak'okujaguza ebirungi byonna. So mwanyinaze ne muganda wange, olunaku lwa leero lunaku lwa naku z'omwezi nga 9, olunaku omwezi ogw'Ekkumi omwaka guno 2024. Mwanyinaze ne muganda wange, lwe lunaku lwe tujjulirako butya nnyaffe Uganda bwe yasobola okwekalakaasa n'esaba obukulembeze bwayo okubujja mu mikono gy'abo abaali bagyekakaatiseeko. Si balala bonna be bafuzi ab'amatwale ebiseera ebyo, oba betuyita bamagulu mweru, bwemba neewoze ku bigambo bya Teacher Kajubi Lumbuye. Mwanyinaze ne muganda wange, ku lunaku luno lwennyini ntuusa okusaasira kwange abooluganda abako n'ab'emikwano, abooluganda abako n'ab'emikwano, nga twetonda nti mu myaka gino 5 mwe tutambudde nga tunoonya obwetwaze, obw'eddala. Mazima ddala bangi betukosa mu ebyo ebifuluma mu ffe, mu njogera ne mu bikolwa. Munnange, bannyinaze ne baganda bange, bakoddomi n'ekikula ky'olulyo ly'omwana w'omuntu, twetonda. Jo balwanyaganyi bannange twabaddeko mu lumbe eyo, abo bonna abanjoleka amaaso, abangoberera mu kaweefube waffe, okwekumaakuma, okwekubiriza nti luno lwoya lwa mu nnyindo tulwejja ffekka. Baŋŋambye nti munnaye Bob tugoberera, naye oli mukambwe, olina obunyiivu. Yogera ne simbalaala oba oli awo n'eggono eri abantu abakuwuliriza. Mwanyinaze ne muganda wange, nsiima nnyo okungoberera, nsiima nnyo okungoberera n'okubaawo omuntu n'aggamba nti nkugoberera. Munnaye no kizzaamu amaanyi n'ogamba oba oli awo nnyina ebinvaamu ebisobola okuzimba eggwanga lyaffe lye tudduukirira okutaasa mu nnyiike. Naye nja kwetondeera mbagambe nti omutima gwange bw'olaba olumu nga mpangulukuse, oba oli awo kiva mu ekyo nti siri muteeketeeke mu nsonga zino ze neenyigiramu
ez'olutalo olw'okulwana. Y'ensonga simanyi butya bwe basanyusa abantu bw'oba ng'oyogera ekyo ekikuluma mu mutima. Simanyi bwe nnyinza kwetoowaza nga nfulumya ekyo ekimpadde ennyiike, nga nfulumya ekyo kyenzize nekkeneenya ne ndaba nga buli kalungi konna ke nandibadde nfuna kino kye kyakantwalako. Munnange, oba oli awo kwe kujja n'endwadwalikana, oba oli awo kwe kujja n'ennwana n'ebigambo okunvaamu, oba oli awo kwe kujja n'embulwa obukkakkamu mu ntegeera yange wakati nga nyimiridde gye muli ku kasimu kange kano. Mwannyinaze ne muganda wange jo twabadde nga tukungubagira mutabani wange ne muwala wange abaaviiriddwako ebbujje lyabwe Omukama Katonda lye yajjuludde nga lyakagwa ku nsi wansi w'enjuba wano. Omukama Katonda paatiri ayongere obbagumya abeere wamu nammwe. Sisobodde kuziika naye ndi wamu nammwe mu mutima olw'ensonga eziteebereka, era mu kaseera ke kamu nja kutwala okusaasira kwange eri ab'enju y'omukulu Waiswa, ey'omwami Waiswa taba mwami, ey'omutaka Waiswa Ekisoso Masaka, olw'okuviirwako muganda waffe omuvubuka gwe nakula naye, omuvubuka bwe twasambanga omupiira ku kyalo nga ye yennyini ye yali Kitego. Ismaili, inna lillahi wa inna lillahi wa rajiun. Bloody, Omukama yakujjuludde. Allah subhanahu wa ta'ala yatusinga okutegeera era tusaba akusonyiwe byonna ebyakusobako wansi w'enjuba wakati nga tunoonya okutuukiriza obuvunaanyizibwa bwaffe. Inna lillahi wa inna lillahi wa rajiun. Mwannyinaze ne muganda wange Bob the Mechanic mu lutabaalo lwaffe olugenda mu maaso nga twejja mu nnyiike ya Nakyemalira Yoweri Museveni. Mwannyinaze ne muganda wange leero lunaku lwetuteekeddwa twandibadde tujaguza naye tuli mu kwejjukanya butya ne byakolebwa nga twejjako abazungu abaali batadde mu nnyiike, naye tosobola kyewala kugamba nti tukyali mu bufuzi bw'amatwale kubanga tufugibwa era omugwira tufugibwa omugwira oluvannyuma lw'emyaka 63 ffe nga tujjukira ekyo bajjajja baffe kye baayita obwetwaze. Naye ku ntegeera yaffe mu mulembe guno omwagulanye tukiraba nti tewaali bwetwaze era tetulina bwetwaze. Uganda olwaleero ejjukira nga bwe giweze emyaka 63. Ku myaka egyo 63 bw'oyawulako emyaka 4 osigazaawo emyaka 23. Emyaka 23 twafuniramu abakulembeze 8. So mu myaka 4 gifugiddwa omufuzi oyo, omufuzi nga ffenna tukimanyi nti atuukiriza ebigendererwa eby'abafuzi b'amatwale bali betwejjako betuli mu kujjukira olunaku lwaleero nti giweza emyaka 63. Naye ate ne tufunayo omufuzi w'amatwale omulala atukalakase emyaka 4. Beddu ng'oyo ye mwami Museveni atutte buli kintu, asse buli kitonde, asaasaanyizza abannansi, ataddewo entegeera ey'okutta n'ofuna ky'oyagala, ng'era bw'oba olaba nti ekkirizibwa n'abantu abaasuumuuka oba abaateekebwateekebwa okuba abakulembeze muffe abatalina busobozi kuba bakulembeze. Munnange, mwannyinaze ne muganda wange tebadde nsobi nti Mukama Katonda ye yennyini eyasobozesa bajjajjaffe okuyimirira ne bagamba nti nedda obufuzi bw'amatwale bukome kubanga baategeera nti tulina okwekalakaasa obufuzi bw'amatwale okusobola okukoma. Mwannyinaze ne muganda wange olunaku lwaleero lutuukidde mu kaseera ng'abakulembeze baffe abalina omwoyo gwa nnyaffe Uganda si balala bonna abali mu National Unity Platform babadde bali ku kakuyege nga batukumaakuma ng'era
bateekateeka endowooza zaffe tusobole okwekalakaasa nga bajjajjaffe bwe beekalakaasa ne bagaana okusala ebirevu, ne bagaana okusala enviiri, ne bagaana okunaaba, ne bagaana okwambala, ne batambuza ebigere nga beekalakaasa omuzungu asobole okubaviira. Nabwe gutyo nno ffe bwe tunaaba tetusobodde kukuuma birevu byaffe kkula, bwe tunaaba tetusobodde kuma nviiri, bwe tunaaba tetusobodde kugaana kunaaba kumala ennaku 9, mwannyinaze ne muganda wange tukkirize omutima guno ogw'ekigambo kye bayita protest vote gwennyikire mu ntegeera yaffe, tunonnoke buli lwe tuwuliza biki ebyogerwa nga bakuba kakuyege agenda okuleeta omukulembeze waffe oyo yennyini gwe tutunuulira ne tulaba ekifaananyi kyaffe mu ye n'abo bennyini abagoberera ekitongole oba entegeera y'ebyobukulembeze eri mu National Unity Platform. Mwannyinaze ne muganda wange okwekalakaasa kutandika ng'otandikira mu bwongo bwo ng'ogamba ddala ddala kye bayita obwetwaze, nti obwetwaze buba nti osalawo, nti obwetwaze buba nti ssemateeka akukwatako, nti ssemateeka akuwa obukuumi bwe bayita obwetwaze, nti obwetwaze butegeeza nti bwe mba nfunyeemu okusoowagana ne mulirwana wange omukulembeze w'okukyalo asobola otutaawuluza ng'aleeta ng'ajjawo ekyo ekibadde kituleetedde okusoowagana. Naye omukulembeze kyayimaani ow'okukyalo oba mayumba 10 bw'aba tasobola kunaawuza kutaggulula buzibu, kitegeeza tetulina bwetwaze, nti ebitongole byaffe eby'obukulembeze tebirina nsa, byaggyibwamu ensa. Si nti teyaliiwo, wabula yaggyibwawo mu bugenderere n'abo abafuzi b'amatwale abaliwo we twogerera kati. Kyagulanyi Ssentamu baataddemu omumuli n'amulisa, ffenna ne tulaba nti ekitangaala ekijja enfuufu ku bwongo, ekitangaala ekijja enge ku mitima, ekitangaala ekijja effubiitizi okukemettererwa emmeeme mu kikula ky'omwana w'omuntu kyakira mu National Unity Platform. Nti bw'owuliriza Kyagulanyi ng'ayogera nti wuuba fulaga buli w'oba oli, aba ategeeza nti guno gwe mwoyo gwa nnyaffe Uganda. Mwannyinaze ne muganda wange gwe wenna agoberera omubuulizi ASP Asiime atulyowa emwoyo wakati mu lutalo olw'okwejjako Nakyemalira, akugamba ng'ate ebigambo bye tebibuusibwabuusibwa. Mwannyinaze ne muganda wange yatujjukiza nti Museveni mu bulogo bw'azaakola okuva we yakwata nnyaffe Uganda, omusaayi gwa Zaayiwa yaddira n'akwata nnyaffe ono Uganda, n'addira n'amusitamako, n'amuddukanako, n'apamako omuwumbo gwa bbi omunene nnyo, ne baddira fulaga eno oba bendera ya nnyaffe Uganda ne bagiziika mu kibangirize kya ssemateeka oba kye twayitanga ekibangirize eky'obwetwaze, State Square mu lufuutifuuti we twagiyitanga. Awo wennyini abaakubanga emisota mu Kampala nga tetulina mirimu, kale twagendanga ne tuwujjaalanga kaawo. Museveni bwe yatugobangawo twagendanga ne tutuulanga mu gardens za Sheraton Hotel emmanju awo ku Speak, oluusi nga we tukiringa. Museveni ng'amaze okupama ku fulaga ya nnyaffe Uganda bagiziika, ASP omubuulizi wa Bible and Politics annyonnyola Munnayuganda nti Munnayuganda ebibuuzo by'oteekeddwa okwebuuza, weebuuza nti oluvannyuma lw'emyaka 4 oba emyaka 4 tusooke tugize ebbali tutunulire ku myaka 5 okuva lwe twafuna ekitangaala, kiki ekitulobedde okujja okwekalakaasa, nti okwekalakaasa kwatutunuzibwamu emirundi wagindaba 2 naye tetwayanukula nga bwe twali tuteekeddwa kwanukula. Ne tunoonyereza ne tukizuula nti abakulembeze be twali twesiga abaalina okunga ffe twegatte ku kwekalakaasa, munnange baakoleranga oli gwe twali twekalakaasa ave mu bukulembeze. Emyaka 5 bwe gizze gitambula nga gyevulungula nga tuwuliriza Ticha Kajubirumbu ye pioneer, ne tujja tuwuliriza omugoberezi wa Yesu Kristo, omulyoyi w'emyoyo
atatankanyizza programu za Museveni okututta ne tutegeera nti mazima ddala kintu kwekalakaasa ababadde bakozesa Museveni ababadde bawa Museveni essuubi n'atuuka n'agamba nti bwe tunaawerera 2021 sigenda kuba navuganya mu Uganda bonna tubalabye kubanga obudde bubanjadde obudde bubajjeeyo ne buvuunula ne butuwa okutegeera ne tuvuunula mu bye boogera ne tutegeera nti twali twafa dda. Mwannyinaze ne muganda wange fulaaga eno omukulembeze otugamba tugiwanike alwanyisa ekyo Museveni kye yakola mu nsi ey'omwoyo nti Kyagulanyi Ssentamu atulaze buli kintu kyonna kye tulina okulaba obubi bwa Museveni tetugamba nti ffe tetulaba naye nga bw'ogamba buli kintu kibaako omukulembeze nti omukulembeze bw'alaba ekkubo alaga abo bakulembera nga yasoose likwata. Teweebuuzangako lwaki tubadde tukyalemeddwa okusituka nga waliwo amaanyi ag'ensi ey'omwoyo Apostle ASP Asiime gasobodde okujja n'atutangaaza ne tunnyikira ne tumanya nti Mukama Katonda akola ng'ayita mu ffe mu nkola ey'omwoyo bw'atusobozesa okulaba n'amaaso ne tulaba ekituleetera ennyiike nti buli kintu ekinyigiriza obulamu bwaffe kiva wa mwami Museveni n'ab'olulyo lwe n'enjuuye oba oliawo n'aba abo ab'ekikula kye abatono. Jjukira mu lutabaawo lwaffe ensi ey'omubiri National Unity Platform egikutte bukalamu nga tewali kubuuzabuuza naye ensi ey'omwoyo ebadde ekwatiddwa ne abantu ba Museveni abali mu Catholic Church abali mu ddiini y'Obuyisiraamu abali mu ddiini y'ekirokole abali mu ddiini y'aba Seventh Day abali mu ddiini y'Abaprotestante abali mu madiini gonna mu Uganda nga entegera yaffe ey'omwoyo butya kiki ekitukutte obutagenda kunona buwanguzi bwaffe kiri mu nsi ya mwoyo kakati yakizingira mu bendera. ASP Asiime yazze n'annyonnyola ate n'endaba nga by'annyonnyola bikwatagana nga bendera bannayuganda twali twagifiisa bwe nzizeemu omukulembeze n'atugamba mu bendera ne ntunuulira wane South Africa wendi mu bunoonyi bw'obubudamu aba South Africa bavaluinga bendera eno mwannyinaze ne muganda wange bagivaluinga nnyo naye mpulira omutima n'ogwaffe gusituse gwe mwoyo guli ASP Asiime gwe yatulaze nti babadde bagutuulako nga Museveni yaguzinga mu bbi. Mwannyinaze ng'era ASP Asiime bwe yajja n'akugamba nti Charles Peter Mayiga yaddira ku Masengere ebiwumbe by'empologoma ebibiri ebirimu bijjuddemu yirizi ze yajja ebukerebwe bijjuddemu ebintu byonna bijjuddemu emisaayi gy'abaana b'abantu bijjuddemu buli kintu. So tulina okusitula bendera tuwoggane twanike abasajja bano Mukama Katonda agenda tuyamba tusobole okwekemba tugende twekalakaase. Jjukira abakulembeze ba National Unity Platform bwe baba batambula bafulumya kiri ekigamba nti bakkiriza nti Museveni tagenda tulangirira naye tebaagala kwatula nti mujje tugende ku street. Omanyi lwaki? Museveni akyayina ba agenti mu International Criminal Court ayina ba agent mu International Court of Justice ayina ba agent mu United Nations ayina ba agent mu African Union ayina ba agent mu East African Community ayina ba agent mu Pan African Parliament. Singa omukulembeze ayita okwekalakasa nga bwe yakikola emirundi ebiri emabega bannayuganda ne mujja ne tujja ne tubuguumirira bubuguumirizi nga tetutuuse ku kye bayita okwesera nga tetweseze naye nga tuzzeemu kibuguumirize. Muganda wange bw'amala ne bakkakkana Museveni ng'ayina basse nga Kyagulanyi ali ku likodi ng'ayita abantu kujja ku street tetusobola kuwona
International Criminal Court kuseeka bisango ku Kyagulanyi na National Unity Platform oba oliawo ogisaanyaawo. Yensonga lwaki tebakyatula nga bwe tukyatula. Kakati mu kuwuba flag n'oddira n'okwataganya ASP Asiime kyagambye nti Museveni yaloga Uganda yatuunika nti yapama ku bendera n'agiteekako enseenene n'agisulika. Nze ndi munnabuddu bwe yayogedde ku nseenene nenzijjukira butya bwe twaziwenjanga, butya bwe twayagalanga zikke wansi mu lumbugu nga tezipaaluuka twazisulikanga. Kakati ebintu byonna bikwatagana. Mwannyinaze ne muganda wange tetugenda kulinda Kyagulanyi Twitter wabula ebikolwa byakola komandi gyakola mu bikolwa so si mu bigambo, mu bikolwa nti ayise ku barikeedi y'abasajja ba Museveni. Ekyo kiba kiyuzizza guli omuzi Museveni gwe yapama ku bendera eri enseenene yasulikibwa eba ebuuse nti bwe budde munnayuganda oyina okupaaluuka, nti omusana gwaka tuyina okupaaluuka ng'enseenene. Munnabuddu oba oliawo engeri Museveni gye yatusulikira ku nseenene, munnabuddu ffe tuyina okusitula okupaaluusa Uganda. Mwana waffe munnabuddu ffe tuyina okusitula emizimu egiteekeddwa okupaaluuka. Abasajja bano ab'olulyo lw'Ekinnalwanda abatono si bannalwanda bonna, abasajja akakundi k'abannalwanda akali mu State House, akakundi k'abannalwanda akali mu State House akatudde ku nnyaffe Uganda. Bwe twogera ekigambo Lwanda kitwale nga esseppiki. Mu sseppiki eyo mulimu ekibi ekyagudde mu sseppiki. Tetwagala kuba seppiki kujaasa kuba tujeetaaga. Nabwe gutyo nno olulyo oba eggwanga ly'abannalwanda liri mu Uganda deeply, right? Kakati akakundi kalya akaligwamu akalyonoonye akalisiize amazi agatategerekeka onaansonyiwamukko akagasiize empitambi etategerekeka ketwagala okujjawo naye tetusobola kajjawo nga tetwatuukiriza baani oba ekikula kyabwe kyawa nti Kyalwanda. Nabwe gutyo nno tulwana n'akakundi k'abannalwanda akaagala okwesiba ku ggwanga ly'abannalwanda baleetewo ekigambibwa nti munnayuganda asosola omunnalwanda. Ebyo byonna Museveni script yagiwandiika dda, balinda bulinzi budde bagitandike. So munnaaye munnabuddu kikuyingire mu mutima nti ffe tulina okupaaluusa munnayuganda. Ku luli olunaku pulezidenti lwajja singa bageza ne bateekawo 7 gonna mu kkubo enseenene zipaaluuke. Bannyinaze ne baganda bange wakyegendereza nti ASP Asiime jjo yannyonnyodde n'agamba nti abasajja ba Museveni bakola dda zi vidiyo nga baprojectinga 2031, right? Nti bagenda kuba engeri Museveni gyali mu intensive care unit nti tasobola kutambula wantu wonna genda kuba unit, nti baali ba projectings nti bagenda campaigningira ku Zoom nti Museveni bamuteerawo giant screen ewali abantu ayogere naye tasobola kwogera kubanga kiwottonono nga bw'okiraba gasiya mu nkula yaakyo oba kitiititi ekitaliiko kibala kyonna. Nabwe gutyo nno tekyasobola kwogera. So bino batandise bikola. Tunuulira mainstream media mbadde so disappointed nti Monitor ereese ekifaananyi ekiri photoshopped nga bataddeko David Lucy Rubongoyo omwagalwa waffe omuwandiisi w'ekibiina kyaffe nti yawandiise ebbaluwa n'ayita omukubiriza wa lukiiko lwa IPOD n'amugamba twetaaga okuyingira IPOD. Bakuliyetinga ekiboozibozi kiyingire mu bwongo bw'abantu batagitinganya abayivu. Mwannyinaze ne muganda wange batagitinganya abayivu nti Rubongoya yawandiise ebbaluwa nti National Unity Platform esaba kuyingira IPOD. Mwannyinaze ne muganda wange jjukira bw'oba ogenze otunuulire nti Vatican City evuddeyo n'egamba nti babishopu
ab'e Congo baalaze obwennyamivu obw'ekika ky'ewaggulu kooti ensukkulumu ey'e Congo bwe yasalidde eyaliko omukulembeze oyo Joseph Kabila ogw'okufa nga taliiwo mu kooti, right? Ne bagamba nti bennyamidde nnyo. Kaakati kino kiri emirundi ebiri nti babishopu ab'e Congo bwe baba basobodde okulaga obutali bumativu, Vatican Catholic Church nevaayo n'ekiteeka ku mitimbagano gyayo. Kitegeeza ffe Catholic Church eyaffe ey'e Uganda ekolagana ne Museveni butereevu, kubanga tetufunangayo ba bishop ab'e Uganda abalaga nti okuwamba abantu tebakkiriziganya nakyo era kibasiikuula emmeeme. Ab'e Congo bakikoze, Vatican n'ekireeta. Tetwetaaga genda nnyo lwaki ab'e Congo bakikaze, oba kooti ensukkulumu ey'e Congo yabadde terina bwenkanya okugwa mwami Joseph Kabila ekibonerezo ekyo. Tetukkiriza mu kutta, okay? Naye yabadde teri bwenkanya. Kakati ffe omulimu gwaffe kwe kugenda ku page ya Vatican Church ya Catholic Church tugibuuze nti owaayi okujja n'opostinga obutali bumativu bw'aba bisopu aba DRC wamaze kutunula mu kooti ensukkulumu ey'e Congo eyasalidde bwana Yosefu Kabila omusango guno yasinzidde ku ki? Kubanga okusinziira ku nsomesa ya ASP Asime ekulaga nti Yosefu Kabila aliwa famu ya Uganda Museveni gye yabberuliddawa Kisozi, eri Kisozi, ali Kisozi, nti eyo bazimbayo amaka era bakomanda ba M23 bali mu maka ago ku faamu ekisozi. ASP Asime n'akugamba nti Museveni yaddira ettendekero ekkulu erya mukulu wa taata waffe Gordon wava muno Nkumba University, yes, nti bamutwalako faculty ezimu era abavubuka bano aba M23 abatta gye bali mu kuyigirizibwa Oluganda, gye bali mu kuyigirizibwa empisa za Uganda kubanga balina okutuukiriza emirimu gino. Kakati ffe bwe tujja ne twogera nti M23 eri Uganda, nti ne Yosefu Kabila ali Uganda, Congo gwe yagambye attibwe, Vatican City nejja. Vatican City bwejja neeraga obutali bumativu bwa bishop kitegeeza ewagira Laurent Kabila, Joseph Kabila. Jukira Laurent Kabila eyagambibwa nti yazaala ono si yali kitaawe ow'omusaayi, teyali kitaawe ow'omusaayi. Nga bw'omanyi abaaka bano nti bakusindikira omukazi ng'ayina already olubuto bo nga balina kye baagala nti omwana akulire mu njuuyo asobole okutuukiriza ebigendererwa byabwe, era kyatuukirira ne mu Congo. Okay, ono n'ava e Makindye n'agenda n'afuga Congo ku lwa Museveni ne Kagame ku script y'Abangereza n'Abamerika. Uli amanyereza ne muganda wange. Kati fetubuuza Archbishop Kampala Diocese, Archbishop Masaka Diocese, Archbishop Luwero Diocese, Archbishop Acholi Diocese, Archbishop Lira Diocese. All of you archbishops in the 4 regions that constitutes Uganda, where is your petition? If the petition of the bishops from the DRC Congo, it is well amplified by Vatican City, that they are dismayed by the Supreme Court, by the Supreme Court's verdict, that the former president or head of state was condemned in his absentia. What about the rampant abduction of the citizens of Ugandans? The disappearance, state-inspired, driven disappearance of Ugandans, state-inspired, rampant abduction of Ugandans, state-inspired, mysterious deaths of prominent leaders.
Where is the petition from the religious fraternity? Do you think Catholic Church is practicing double standards? That they only amplify the grievances from the Catholic Church DRC and refrain to amplify our grievances loud as they are on a daily basis? Or we are being left outside by our colleaguesmen in Uganda, I mean the Catholic Church. Mwanyinaze ne muganda wange. Catholic Church Uganda, mwe muli bamativu ne Museveni byakola ffe. Muli bamativu ne Museveni byakola ffe. Muli bamativu enfa Cyprian Kizito Lwanga lwe yafaamu Catholic Church. Muli bamativu ne Bishop Kagwa, is it Kagwa Webuddu enfa gye yafaamu. Muli bamativu ne Jona Lwanga enfa gye yafaamu wa Orthodox. Muli bamativu amalokole. Muli bamativu nti Pastor Iga yafa bufi nti Museveni si yamutta. Lwaki mwe ebiwandiiko ebyammwe tebirabikako? Lwaki tebirabikako? Mwe mutuliddemu olukwe. Kweno independence tugamba nti tugenda kwenunula. Catholic Church bw'oba oli naffe twetaaga okulaba Vatican ng'eri wamu n'Abannayuganda. Nga Vatican bweraze nti ba bishop ng'oggyeko kiri ekigambibwa nti bano ba bishop oba oli awo abawandiikidde Vatican bali bayinza okuba bannalwanda naye nga bali mu diocese ye Democratic Republic of Congo. Okay? Nga bwe kiri e Uganda, that Rwandese deeply infiltrated Uganda's Catholic Church. That the silence of not to say anything of the rampant abduction of the citizens of Uganda has a lot to do with the coercion of the Catholic Church by the Rwandi entrance into that organization, right? So we are expecting, this is my opinion. I'm thinking that this, which is being amplified by the Vatican City, might be concocted by the bishops who are lenient to the Rwandi or to see ethnicity within the fraternity of faith in DRC, right? How comes that the Catholic Church amplifies a man who said to have been condemned to death, a man who leads an organization, a terror organization, that is M23, that is responsible for ripping women pregnancy apart. It is responsible and notoriously known for perpetuating inhuman deeds on the continent of Africa. A man who leads a terror organization that is perpetuating the guns on the continent of Africa. Vatican City is amplifying that the bishops in DRC have expressed and were dismayed by the verdict rendered by the Supreme Court of DRC. Should we take on this road without Mama, Catholic Church, Vatican City? Should we take on this road without Mama, without scrutinizing it? What are the motivations, but what are the motives behind it? You, to amplify a man notoriously known for destabilizing the region, for creating internal displacement of people, internal displacement of people. Vatican, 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 Vatican.
Jesus told us that only the truth will save humanity. Only the truth will save humanity. Tell us, did you carry out some kind of thorough research? On what basis did the Supreme Court DRC had to render that verdict? On what basis? Vatican City. Did you carry out the research to find out before you amplify that? Why haven't you responded to our cries that Museveni is killing us? Am I blaming a wrong organization for this? Yes, I must blame Catholic Church Uganda, because they have not done anything to show Vatican City that Museveni is a man who kills anybody, right? Archbishop Semogerere, you are in connivance with Museveni to further his subjugation over us. Undoubtedly. Because anybody who chooses silence, according to a man of God, Desmond Tutu, that individual chooses the side of the oppressor. Anybody who chooses silence amidst the injustice, the oppression, the persecution, that person, he is automatically in connivance or sides with the oppressor. Archbishop Kampala Diocese, Archbishop Masaka Diocese, Archbishop Mukono Diocese, Archbishop in all those dioceses, Catholic Church, that is my faith, that is my faith, that is my faith, that is my faith, leave alone the fact that historically there is a stained history in our faith, Catholic Church, of persecuting those who encourage critical thinking amongst their fellow citizenship. Oh yes, I'm saying is that the history of my faith to persecute those who encourage critical thinking, it is not forgotten. Though we say that the prawns of religious outweighs its scorn in our societies respectively. So we are saying that double standards are not to be tolerated in this new era of Africa's renaissance pertaining matters of leadership. In our quest for freedom, we are saying that our voices are to be heard. Vatican City, did you really carry out a thorough investigation? And so that when Joseph Kabila was in the presidency, the resources were equally distributed, as Pope Leo indicated. That politics, on the other hand, by promoting equitable distribution of resources, can offer an effective service both domestically and internationally. So Vatican City, you have given us a one-sided emotionality, but the reality is based on rationality. Are you being coerced by these dictators? Vatican Church, Vatican City, Catholic Church, Vatican City, Catholic Church. Uganda is bleeding much as it is blessed. Uganda is weeping much as it embraced Catholic Church. Its kingdom offered land, the Catholic Church, to erect places of worship. Our kingdoms are being disintegrated deliberately by a man whom we complain against. A man who facilitates the one Vatican City is championing, that he is being judged unfairly. I'm not saying that
Mr. Joseph Kabila, the former president of DRC, must be killed. No, I'm not advocating for anybody to be killed, because we are fallible as human beings. We are fallible. We are fallible as sons and daughters of mankind. But what I'm saying, there is a double standard of which we cannot tolerate, and will never leave it go unscrutinized. Large as you are, Catholic Church, deep as you are in the hearts of us believers. Till I say to you, we shall pose questions. We shall pose questions. We will ask the essence of religious. We will ask whether you are practicing that which St. Peter died for. He was crucified on an X-shaped cross on Vatican Hill. He was crucified. Till I said to you, we won't be crucified for religion, but we will be crucified for the love of our country. Oh, Popoleo, for the love of this. For the love of this. For the love of this, we are willing to take the state. We are willing to be impaled on the stake. Why are you not responding to our dissatisfaction? To our dissatisfaction. Why are you protecting a man? Vatican City, on various occasions, you have received Museveni's agents. You have taken picture with them. And that in itself, psychologically speaking, confuses the minds of the congregants, the believers of Catholic Church in Uganda. In Uganda, you to pose with Anita Among, oh dear Pope Leo the 14th, to pose with Museveni's agent posing to be the Speaker of the Parliament of Uganda, it poses, it creates an impression of skepticism within our minds. I'm not saying that I'm righteous, because Jesus himself dined with the filthy, because he knew that from negativity to positivity, such is the way of humanity. He believed that man can transform. So we believe that everybody is welcomed in Vatican City. But when we see that you only receive, according to our observation and what you post, you only receive those who are championing the ideology of our tormentor. The ideology of our tormentor. Oh, Popoleo, those who live in the extreme condition cry out to make their voices to be heard. Often, not to find ear willing to hear their plea. Popoleo, this imbalance generates a persistent injustice, which is readily leads to the violence, and soon or later to the tragedy of war. To the tragedy of war. Archbishop Kampala Diocese, Oweekitiibwa, are we independent? Are we independent? Nga Daily Monitor gitubadde twesiga etandise okuleeta ebintu negamba lubongoya. Bannayuganda ng'omukulembeze bwe yabuuse omisanvu gya Museveni, butuyina okubuuka munnabuddu munnange nkwesibako, kuba awo we nalya emmere gye mmanyi mu Uganda ekyasinze okuwooma, awo we nalaba bamaama mu Uganda ababudaabuda ne bakuza omwana, awo we nalaba bataata mu Uganda abakuza omwana, awo we nalaba
mu Uganda empisa ezitekebwa mu kikula ky'omwana w'omuntu awo mu buddu wennalaba ng'omwana akuzibwa n'agamba abuuliddwa nti okugaana kuba kugaana n'okukkiriza kuba ki kukkiriza omuntu yenna abuguma tabuguma ayokya tayokya omuntu oyo ye Yesu gwe yagamba nti yekirumira mpira bbiri ebibi akola byamijirano mwanyinaza ne muganda wange ye Mathias Mpuuga ye Charles Peter Mayiga abasajja abo beewaffe buddu mwanyinaza ne muganda wange tuyina obbakyawa si mu kuba tulugunya okugaana ebiva mu bo mwanyinaza ne muganda wange lwaki tuyina okugaana ebiva mu bo Yesu mu njigiriza ye bwe yatambula wano wansi ku ttaka teyaddiranga nga agoba omuzimu omukyamu mu muntu teyasinikanga nagwo mannyo wabula komandi munnabuddu munnange watya Mathias Mpuuga bw'ajja okwogera gye muli osituke bwannamunigina okomandinge nti Mathias Mpuuga weegaana omuzimu ogubi ogukulimu tuveemu genda weetukuze kuba kitaffe Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu yatujjukiza n'atugamba baana bange bw'obanga oli awo nno otwala ekirabo kyo ku wolotaali n'ojjukira nti nakubaganya ne gundi ekiro munnange nno awo wennyini w'oba owetera n'ekirabo funa wakiwummuza ebbali sooka ogende omalirize ensonga n'oyo akwemulugunyako bw'onaamaliriza kale ojja oweeyo ekirabo kyo naye ddala Mathias Mpuuga eyayitibwa na endowooza y'obukulembeze eyali emuwadde omuzinzi mu kikula kye n'agaana okugendayo munnamasaka munnange kyekikulowoozesa nti ayina ensa okujja okuyimirira mu masekkati gaffe ng'atunnyonnyola mwannyinaze ne muganda wange omusajja Charles Peter Mayiga awambye kabaka okumala ebbanga lino lyonna awambye kabaka ku oda za Salimusale ne oda za omusajja bamuyita Kakande Yunusu SP asiiba amutugamba nti omusajja talina kifo walabikira naye ayina amaanyi nti Museveni agenda n'amwebuuzaako olaba omusajja eyaleeta erinnya nti Tibuhaburwa agenda neyeebuuza ku muntu omuntu oyo aba ayina amaanyi ge tutategeera mwanyinaze ne muganda wange fulaga yaffe yeewuubire mu mitima mwanyinaze ne muganda wange okwagala kw'ensi nyaffe Uganda kuleke kuddirira buli lunaku lukya kweyongere tusobole okutambuza ennaku zino 9 kubeere kusiiba mu mitima gyaffe kube kwegaana ebikolo bya Museveni amalogo ga Museveni ebikolimu bya Museveni ebintu byonna ebikyamu Museveni bye yakola bw'oba oyita Katonda bikoole ne bw'oba toyetudde kigambo jukira Mukama tumuweereza mu ndowooza blood ne bonaaba omumwago tegunnayasamya kigambo na kimu naye ng'endowoozayo egaana Museveni ng'endowoozayo egoba ebikolimu bya Museveni ng'endowoozayo egoba amalogo ga Museveni tumukubye endowooza yo kasitema l'okunnyikira kyekiri kyegambye yeepaaluula enseenene eri Museveni gye yalowooza mbu yagisulika naye enseenene yavaayo dda njagala mwannyinaze ne muganda wange owulirize omubuulizi SP Asiime bw'aba annyonnyola ekigambo kya Mukama Katonda bw'aba afulumya security alert zijjirako buli Museveni kyakola zijjirako buli Museveni kyateekateeka mwanyinaze ne muganda wange tebageza ne bakukkirizisa nti bano abasajja abaleeta information babiri credible information ekyankalanyiza programu za Museveni Kyagulanyi teyandibaddewo ekyo nja kukiddangamu Kyagulanyi teyandibaddewo ba blood
Blood bandibadde baamulagako dda, bandibadde baakola dda ekintu okusinziira ku Mugisha Muntu kyategekera Kyagulanyi Ssentamu ku mmeeza ya Museveni. Jjukira Museveni takyalina strategy. Ffenna abasomyeko ka biology akatono tumanyi speed y'obwongo bwa Museveni kwe bukolera kati. Takyasobola kulowooza ku speed, tasobola kumatchinga pace ya Kyagulanyi kwatambulira oba olukiiko lw'olukulembeze kwe lutambulira. Kakati ayina bano ASP Asime yazze n'akugamba Kajubirumbuye nti bano babadde basaavinga nga ba ministers n'emisaala bafuna gy'aba minister. Abo bonna babadde bafuna misaala gy'aba minister. Babale blood, babale. Tunuulira bye boogera. Omusajja yazze n'akugamba SP Asime yatunyonyodde eggulo nti ekigendererwa kya Ssemujju Ng'anda okujja n'agamba nti yabadde mu kkomera, era nti bali mu kkomera, yabadde mu kkomera n'asanga omusomesa waffe Alex Waiswa mu ffumbiro, nti yamusanze bali mu kaluumu kamu ne Besigye. Ekyo ye psychology ali outdated. Balowooza mbu tukyali ku level eyo, kumbe tukulemberwa omulenzi omubuufu ennyo nga alowooza najja n'atubuulira. Kakati ono Ssemujju Ng'anda ayagala kuleetawo the sense of skepticism. Kyagulanyi Alex Waiswa mu ffumbiro abeera atya n'ekisajja kiri, okay? Baagala twawula mu ndowooza naye twabaleka dda. Kye kino kye baleese ekirala nti David Royce Rubongwe yawandiisa ebbaluwa ku lwa National Unity Platform ng'asaba okuyingira mu iPod. Okitegera mwannyinaze n'etteeka lye baafulumya teribayambye, kubanga National Unity Platform abantu bagiweerereza mu ndowooza so si ku bipapula. Kati etteeka lye baafulumya terikoze, gonna tegakoze. Medad Lubega Sseggona lye draftinga erya luumu terikoze. Mathias Mpuuga lye yaleeta terikoze, kubanga gonna gali against God's will. Okwagala kwa Katonda byonna bye bakola bikontana n'okwagala kwa Katonda. Butya Uganda bweyina okuddizibwa okuddizibwa mu nkola yaayo Katonda nga bwe yagisimba nga bwe yasimba emirandira gyayo. Mwannyinaze ne muganda wange, what's up? Are you tripping? Mwannyinaze ne muganda wange kubasiza nnyo okubeerako brother Nsubuga Swahib. Salutations homeboy. It's always a pleasure to have you. Always a pleasure. Nsanyuka nnyo muganda wange bannange mwenna babeerangako. Engineer salutations nkimanyi oli Butterworth naye nga salutation mwenna banna Uganda. Olutalo lugenda maaso. Kunga diaspora kunga. Protestive vote. It is the remedy. Byeddagala eriwonya buli kintu kyonna Museveni kyabadde atutaddeko. Mwannyinaze ne muganda wange Omukama atubeere tumuteeke mu kwagala mu buli kitukola bwe tuba tukulembeza, kubanga ye yennyini ye yakola zino kala zino zennyini nga bw'oziraba. Eno kala ye sikini yaffe, eno kala y'enjuba eyaka, eno kala gwe musaayi gwaffe ogutuli mu mubiri. Mwannyinaze ne muganda wange kala enjeru bye purity ebirowoozo obwerufu bw'ebirowoozo. Nti Munnayuganda tuli bantu beerufu mu ndowooza. Gwe mukwano guli ogwayaniriza Museveni keka white yako endowooza entuufu, the sense of rationality. That is the dotted white in our flag. And the movement, you see, a crested crane is taking a step symbolizing the progressing Uganda. But ever since Mr. Museveni captured our political institutions, it is the retardation of any given aspect we are experiencing right now. Global citizens, put us in your prayers. Fellow Africans, amplify our voices. You can see that well-established organizations such as Catholic Church, it is against the aspirations of the people of the Republic of Uganda. So fellow Africans, all we have, it is each other.
That is all we have. That is all we have, fellow Africans. If Ugandans are being subjugated, play your part. If Ugandans are being subjugated, play your part. If Kenyans are being abducted, play your part to demand the whereabouts of Bob Njagi and Nicholas Ayo, respectively. If Ugandans are still demanding the whereabouts of the missing 18 Ugandans, the 19th and the 20th, please be a part of it. Be a part of it. If Ugandans are claiming that Museveni is poisoning each and everything, that Museveni does this and that, be a part of it. Investigatively, go down there. We are urging them. We are calling upon you to aim your cameras to Uganda's political environment. A lot of things are unfolding right now. Global citizens, fellow Africans, for quite a long time, we have been subjugated, and the perpetuation of this subjugation, it has a lot to do with the parliamentarians, people who were accustomed to bribery. Thus, corruption was well institutionalized in the place which is meant to legislate generational policies. Brothers and sisters, we cannot allow that to be the accepted norms because it is embraced by the learned people. No, we are equally responsible for the welfare of our being, complex as it is in perception and comprehension. But there are those basics that binds us together as humanity. Thou shalt not kill recklessly. Thou shalt not kill. On that basis, we are reclaiming Uganda and we're fighting for our independence. By the grace of the Most High, it is attainable and it is in sight. 90 days of fasting, who Museveni is. 90 days of fasting, Musevenism as an ideology. May the Lord encourage us. May the Lord strengthen our feeling. May the Lord give us discernment to see each and everything that is being spoken and to be interpreted. Dear Lord, through your living Son, Jesus Christ, with whom you reign in the unity with the Holy Spirit, one God, forever and ever. Amen.